Bwetukuzzaayo ko ku mboozi zaffe ezivudde ku Parliament, ababaka bavuddeyo ne bategeeza nga bwe baagala wabeerewo etteeka erikangavvula abo bonna abeenyigira mu mivuyo egiwerawo mu kulonda. Ensonga y'akalulu mu ggwanga ekutte waggulu ne wansi, nanti ababaka ba Parliament baagala wabeerewo ennongoosereza mu tteeka ly'okulonda, ng'oyo yenna aneetabanga mu kubba akalulu wamu n'okuguliriranga abalonzi waakutwalibwanga mu nkomyo, nga kw'otadde n'okukaligibwanga emyaka etaano, nga kw'otadde n'obutaddayo kwesimbayo mu kifo kyonna eky'ebyobufuzi. Ye Professor Sabit Makara, ng'ono mukugu mu byobufuzi, yayanjudde ekiteeso kino eri ababaka ba Parliament bwe babadde babangulwa ku byobufuzi n'ebyobukulembeze. Si kirungi omuntu okubba akalulu kubanga bw'aba akabba ekkooti n'esanga nti yakabba, oyo omuntu teyandibadde adda mu Palamenti, bandimuwadde ekibonerezo kya kumala myaka ng'etaano oba mukaaga nga tanagenda mu Palamenti. Ate ninyongera ningamba waliwo abantu abayambako ababbi b'akalulu, abantu abakola mu Electoral Commission, nabo bandi babadde babakangavula kubanga kakati bwebasanga nti MP yabba akalulu ate bakangavula oluusi bakangavula MP ate oli eyayambako oli kubba akalulu oluusi nibamuleka. Ku nsonga y'emu, n'abakozi b'ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'okulonda nabo baagala bavunaanibwe singa emisango egy'ekikula kino gibakka mu V. Wabula y'omwogezi w'ekitongole kino, ensonga y'ennongoosereza n'ajaaniriza ng'agamba nti baali bagisaba dda ng'era singa eba eyisiddwa ng'etteeka bwe beetegefu giteeka mu nkola. Mpozi waba waliwo okuteesa okukola electoral reform oba okukola ennongoosereza okugamba nti n'omuntu avunaanidde omusango w'ebyokulonda ne gumusinga akugirwa abeere nga taddamu kwesimbawo okumala ebbanga nga bwe baba bateeseza, ekyo nakyo twakiwaayo dda kuba mu kakiiko ka Ssempebwa Electoral Commission yawaayo okuteesa okwo nti etteeka litunulibwemu omuntu yenyigidde mu menyi oba utagoberera mateeka agakwatagana byakulonda nikiviiramu okusazaamu okulonda okwo, abeere ng'akangavulwa awulire obulumi obw'okuba nti nno yavuddeko okuddamu okusasanya ssente z'omuwa omusolo. Ate ba ababaka ba Parliament be twogedde nabo ku nsonga eno ey'okudibaga akalulu wamu n'okugulirira abalonzi, bagamba nti etteeka ery'ekikula kino balyaniriza era beetegefu okuliyisa. Member of Parliament oba omuntu yenna agenda mu office erondebwamu bw'abanga bamusanze nga yabba akalulu ekyamazima, nga ba member of Parliament tugamba tutina kukyusa etteeka omuntu oyo alibe nga tasobola kukola kikuddawo kwesimbawo. Obubbi mu Uganda bufuuse kalicya, ate obubbi naddala eno mu bibiina by'obufuzi bubeera mu processes. Waliwo bwe babbira mu bumyufu, obumyufu bwalimu ababbi nga babba n'evvu mu kyoto. Kaakati abo abantu be babbira mu bumyufu mweno waggulu mubasuubira baali badde bakola ki? Ate kati obubbi neno abo babireetanga ebirowoozo naye biba tebiri practical. Akalulu si kangu ka kunoonya naye mulimu baaba kugose mu kubba obubbi. Kaki tugamba olwaleero nga ababaka ba Parliament okuteekawo amazima n'obwenkanya okuviira ddala ku levels zonna, si Parliament yokka. Omuntu waba akwatiddwa mu bubbi bamubaninga emyaka 10 nga taddamu kalulu, ekyo kijja kutuyambako okutereeza eggwanga n'okugenda mu maaso. Gye buvuddeko, ekitongole ekiramuzi kyasaba Parliament ennyongereza ya ssente zikkunikiriza mu buwumbi obusatu okukola ku misango egyekuusa ku muvi egyaliwo mu kalulu ka 2016. Steven Tugyargayo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.